Kasirivu. Yawasa. Awaso muzungu. Yes, sir. Muzungu we bulaye muzungu. Kala la kali bwe kati nyo. Omukazi. Nyo. Mulungi muzungu. Aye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 y
ya bido kugamba omukazi alina n'omwana hiyazala amangu wago bazadde omwana Kasirivu yali amuyina Kasirivu omukazi anabaddenga naye yali mukazi weke mabega kati namuzala mu omu yali amuzala mu omwana kati laba chance we mukwatiranga Bulyaba yampewo izamu yatika kodda yakungunta ne chikungunta na wasono Bulyaba yagana ne chikungunta anti yagende we silangu onyo amunyo mukazi musajja no bere emirembe kati awasa ino mukazi kaza ina na kana kana katukula we kati kana kali crazy kagezi kawala kana kagezi kawala banange ne Kasirivu nali simanyi tentenze banange dada ya bitufu tentenze ruga biva mama tamii na kana kamyufu kalinga mama wako bambi kali nzemba de kuyise ne yela we mfananira omuntu no nyumize emboze kufanaga emboze yo omuntu oli we mfanana nembera nali kibadde chemba de njagalo kubuza chimbula kati chinchira bidde kato ina chombuza banga onyumirize emboze ate emboze yo nembanga afuna ansa kubimade njagalo kubuza nimbanga mitegede so I think nianzeza nianzege atako yongera no yogere dubuzi bijja neri kola bisi nimbanga ali bulira nimbanga ali genda bakwadde oli ali akala cha nyo ono nyo amukasuka mama gano tegali abiri ye mtwala abiri ah nina gaza ayi wano wakati katoli aya oli aja kuloza nkujeke ndagiriro bichi bichi Wachirose ngochi manyote. Nze ndi muntu mukuru. Era muntu ali olubuto tabula. Choga mandanse no kulabika. Kiyishi. Oli ne bwao kulabira ibwa atera alabira wulu. Tiona ali olubuto. Luiza no kubulu abalongo. Nawe si wabika akate. Mande, nzize, ngansawa, onjo kelele muko ne muko domyo. Kubanga wadam, angamba, sibe bintu umuvide, ngeende tachane taga. Ate nga ndi mzitu, ate no mwana wange enja achari mtu. Kati, ngasima yu na wawa wakuda. Na yu, ndoza te wali genze na walanyo kuba, ba wafawa. Mukisa, agambi aja. Uli uli rubuto. Ya gambi. Kati agambi aja. Agambi aja jono ne angobie waka. Agambi aja. Omune gairi lide konsubia. Kuchaji. Andeke wo. Kuma ndi rubuto ata umana wangachari mtu. Ana enzi. Manyi bulungi nti mugenda kwogera ne bawo
besawo zino sina kyenyeza ate kugamba nnyo ate twogedde ku kino twogedde ku kiri lubanga lugambo oluteetaagisa ekyokubiri mu ye ekyokusalawo kati senga nkugamba nti agambye akusonyiye agambye takusonyiye ate gwe mugenda okwogeramu n'akugamba kirala eyo Kasirivu ya akyaliwo waliwo yabeeranga wali ate kati omuzimu kati omuzimu ge gunamugobawo wali ate w'omuwala naye akyabeera naye tata w'omuwala iye waka ijali unatauka na bino le Kasirivu akyakoya ku stage eno Kasirivu lwakubadde bamutumi omanyi waliwo ogulu waliwo omusawo waliwo ajati ajati oyo yagenze n'alwaza akaana bakalongoseza aniya ate omukazi alina ssente omusawo ajja n'amukolerako wano omwana n'akola ki naddayo asomba musawo kati Kasirivu yasombye omusawo n'amutwala ne bamukolako kati woogiyitiddewo ate badde baakagenda ng'amuzizzaayo kati oyambuka eno naye ate singa lwakubadde bagamba boda tumanyira nali badde nkukola ki kujjako ennamba y'essimu naye kukubira n'olaba Kasirivu bananga abasajja abakazi batulugunya nabadde nkukubira nti Kasirivu waali jangu omulabeko wali badde omukwata ne kavidiyo nugaa nsanze ekyetere bananga abasajja abaddugavu bakyaliyo oli oba yali alemani oba yali ekingi nze nkuwulidde maapu basooka okutonda mu nsi muno ayinza okubaye ekyali nzirugavu bulungi bagimuwa oli bamugjako ne kopi kibaita bulaka bakoppa ku ono nze nakugambye lyanda balyoza ne litukula Kasirivu ne gwokuuta mamu nange mamu banaye lwakubadde emirimu gyaffe mukyamu mamu nansonyiwa nalibadde nyingira nzigyemu ebintu bino atofaayo nkati nkulabireko ng'odda livansi oba ogenze ndiofaaenemotoka ina kamera emabega so nze ndowooza nti mugenda kukyogerako era okusalawo ojja kukutegeerera kuva mukama wake nedda mukisa osobola omulaba okusinziira engeri gy'abadde era ntomusawo kubanga mwogedde n'otawulira ngeri ebigambo byemuvaamu era osobomanyi nti ava wano byayogedde mbitegedde era yangambye tuli lubuto anti waali badde onzibirako ne mmanya wentandikira ntagala nkubbireko obubbizi njagala ofune first hand information okuva kuyi kubeera agenda kukuwulira mukisa just kungamba ndi mulongo munno njagala ongambe at least manye kyengenda omuddamu mulongo munnange baawaava wano era yangambye oli lubuto kati kyenkugamba mulongo munnange baawe era agenda kukubuulira anti golowooza ansonyiye oba agenda kungo ekyo kyenda kuva mu meeting yamu yoza ensonga eyo kuba kati nina byendiko muzira mu bintu ebitanina nyonze gye bintwala ebintu ensonga zino gwe wazikka zitandika saagala nnyo nyingire mu bintu ebyo kati ate era kuba mbadde ngenda mbijja mu naye mukisa ate tonvaamu nnyo gwe teyadde nakulako ensobi naye ebintu byonna twali ffenna kati nandibadde nkubuulira nti bawavawano nandibadde nabigamba anti era ngwali badde ompa ku magezi basimanyi kyengenda muddamu wanje wali wadde ompa ku magezi ngaani aweebwa amagezi najja aweebwa amagezi najja kagezi mu nnyo buli kimu akimanyi gwe nnamba emu mu kutegeera era gwe weddirira gwe weemyuka kagezi mu nnyo ndika naawe gwe toweebwa amagezi oli naakutuuza n'akubuulirira n'owuliriza munnange sirina magezi genyinza kuwa kuba amagezi genaali kuwadde ogalina buli kimu gw'osalawo kyoyagala okukola okola mukozi era gwe tobuulirirwa enfa abalala